Mwereza ya kaimba. Mwereza, oh, mulunji. Wetegese dano kaimba. 1, 2, 3, enter. Oh, mulunji. Jangu wachiri ondabe kubule vyo gende. Eda chika tano. Awalala jaku onge nako. Kakorasi, kakorasi babi. Ntyo mulunji jangu wachiri ondabe kubule vyo gende eda chika tano atogana kale webaze mkwano tukuleke webale banaye kubera happy webale kusima mwebale kujja nebaza katonda abesezawo omukolo guno buli kimwe kibaddewo kibaddewo kuye nebaza omwami wange obutanswaza natuukiriza ebyo byeyama era nga nsuubiza nti nange nja kumwagala nnyo ne nebaza maama wange baganda bange bonna obudde bwe bataddeyo byonna bye banteereddeyo mikwano gyange contributions ze bampadde ndi musanyufu nnyo we mujje Allah abaddizeewo kye musinga okwagala. When I do this, I do it for you. When I do that, I do it for you. Chosen plan in a feeling again, yeah. Mami, bakuichani? Bamta Hadija Nakaima. Yegwe Hadija Nakaima? Hey. Ache mwalawe ye Hadija Nabukalu? Nze Aisha Nakaima. Okay. Mami, ori warugave? Mburugave. Gwe dirachi. Tuliwante. Bambi. Kakati mami banango ulirotia. Saburunji nyompulira sanyu lya amanyi. Bambi. Ogambi Hadija last born. Ye last born. Ekitegeeza abadde nnyo naawe. Era. Biki by'omutaddemu ebimuleetedde okutuuka ku lunaku luno? Byonna era nteekwa kuba nga nze mbimutaddemu kubanga nga bw'olaba nti ye last born. Ne bannanga abamu mikwano gyange ab'enganda zange be basobodde okunnyambako okulaba nti tutuuka ku lunaku luno. Ennyabo. Kati biki by'omugambe ebigenda omweyamba mu makaage? Ajja kubeera nga kubanga musuubuzi ate nga mukozi era ndowooza kye kijja kusigala nga kimuyamba. Ate bwe kituuka ku ngeri y'okukuumamu amakaage anaakola ebiki okugabeezaawo? Anti ateekwa kubeezaawo amaka kubanga amaka kye kintu ekisembayo ku muntu. Bw'oba ng'omaze okusoma omaze okukola ati amaka erageetaagisa obeere n'amaka obeere n'abaana lyesanya erisembayo mu bulamu bw'omuntu. Na tuka jenari naga, ya na toba na mani.
ya muri munda yangoza bambize pa dala yali mwe yange simani yali munda sanange Bonna bakuulira ono ye mwami neri ba mama bonna bagye bali mu nyumba eno ne bajjajja bonna bakulaba ono ye bannange galo soko musimba kazinda yatolere ku salamu mpulire bannange sigambye kwazina sebo salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Onda zenye birungi bicha tubera babiri nga tuli fembi. Tewegombye obalala ng'omukwano gwa ddala. Now you show me omukwano mutali nkenyera. Mwenye kati nafune mirembe. Seye yangiri atokunyaja nga neyagala. Choya gara chingambe Chakwa gari nane mumuru wande Guno mukwano kusukulume Aze nji uo ni wangene mubukate Gatuli wabu Gomukwano kudubera wekubera
tusibye bulungi tusibye bulungi buli muntu alya ku mulimu gwe yensonga lwaki omugorezi buli lwagula n'alya ku pasa uyo we woma okitegedde n'abo bamuletere naye alya ku bibi baleete basonge.